Togendanga mu maaso g'omukulembeze n'osaba ssente, kubanga President Museveni alaba ebinajja. Ye nabbi alaba nti ozze naye oli muyaaye. Ye nabbi gw'olimba n'ategeera nti omulimbye. Ekyokusaba sente yakyeteekako buli muntu. Otuula mu maaso ga Museveni bwoti, n'akutegeera wenna nekyozza okwogera nekyogenda okumulimba, n'akitegeera nti okati omulimba. Musabe kimu nti, "Muzeeyi, nze njagala kukola naawe. Lwaki ova ku nnyanja?" Kuba ne bwanakuwa ebiino bitwala, naye nze ngenda kukola naawe, njagala kukola naawe, njagala ku magezi go gwe wakola otya okununula ensi eno. Muzeeyi, ye mukoze mutya okukula nga muli bantu balamu, nga muli bakkakkamu, ate nga mukulidde mu buyinza? Sooka okyebuuze. Essaawa yo tulina abantu beyogerako obwogezi. Essaawa yera abantu abalimbalimba banayoga nti bagala kwesimbawo. Njagala nkubuuze, omanyi abaana ba Dr Besigye gye babeera? Wayekuba nomwana we n'omu babeera mu America. Lwaki tebali ku ground? Bagenda kusoma. Wulira byayogera. Ffe tetusomedde wano. Natasha yasomerawa? Muwozi asomeddewa? Ffe abali wano tulimbwa. Babi yagende bamusebe nasaba omulimu mu UN ngaayagala kuddusa baana, era enteekateeka enyuba bagigula, bagenda mu America. Kiteeka tebalina kulumirirwa kwa Bannayuganda. Kyagwanyi bwe yavuddeyo okwogera eri eggwanga, yagambye, "Ffe tetugenda kukkiriza buno bululu Museveni bw'ataddewo." President Museveni asooka n'avayo n'abagamba, "Bannaye, COVID nga mungi, oba twongereyo okulonda?" Bagamba, "No, otidde musajja gwe watedda." Ne tugamba Museveni, "Singa oyongezayo okulonda, nze kenyina mugamba ngenda genda gye empapula mu kooti nkwawabi." Gwe kennyini. Nze ne mugamba, "Tugenda kweyambula tuve ku State Square paka ku State House nga tuli bukunya." Ng'agenda okwesimbawo. Nga tozze kwesimbawo. Naye kubanga eggwanga olisaddaase. Mu kibiina kyonna ekya NRM temulimu muntu ayinza kubeera nga akitwala mu maaso? Mwebali, naye Bw'anaabeera President Museveni bwekinaaba ng'avuddewo, ng'awummudde emirimu, tekigende mu maaso? Kyeki kyenagambye nti Museveni tumuwagira olwa ideology ye. Museveni alimu ekintu ekyenjawulo ku lukalu lwa Afirika lwonna, ku lukalu lwa Afirika. Njogera ku Afirika, sogera ku Uganda. Museveni yalina integrity esobola okutwala eggwanga mu maaso. Museveni yalimu ekintu olyandise nti persistence ye egatta ku ggwanga. Omanyi ekigambo persistence, omuntu osobola okimunyonya nkimulemu okutegeera. President Museveni muntu alemera ku nsonga paka lwagigusa. Ye muntu omugumu, omuvumu, alina obumalirivu mu kyakola, integrity. Naye ekyokunoonyeza oba okufunira abalenzi, okubawa opportunities, abavubuka okufuna emirimu gye bakola bafunemu akasente, nga kikyaganye oku Museveni talina kyatatuwadde, lwakuba ffe ffennyini enneeyisa yaffe n'entegeera yaffe tuganye okumanya Katonda n'obuyinza bwa Katonda. Tuganye okutegeera nga bwe tulina okutegeera. Era Bayibuli egamba nti agaana okubuulirwa yeefiiza yekka. Era neddamu nayogera mu Ngero 15:32, egamba nti mukutya Mukama amagezi mugasuukira. Mutenga Katonda, mufune ebyo bye mwetaaga. Naye osanga omwana abavubuka balina ekintu ekyabayingiramu olwokuba nti Museveni atugema n'atukuba eddagala ly'obwongo, n'atuwa eddagala ery'amaanyi. Buli muvubuka wano alina amaanyi. Twagala kufuna bya bwereere, twagala kufuna byakusabiriza. Anti kyekiri kyenagambye nti ye President buli amulabako alaba Pulezidenti ne Ssaabasajja Kabaka yagamba nti mulembeke. Njagala nkuwulya, muganda wange, tulina okumanya kyenavudde nkugamba nti Uganda, muleke okulowooleza ku nsi Uganda yokka. Kyetwetaaga kati Bannayuganda nga ffe Bannayuganda bali mu Uganda, okusinziira ku nfuna yaffe, ebyenfuna yaffe byalinnya, biri mu 70%. Naye kakati ate obwavu buzze olw'embeera eno. Tewali bwavu lwa nsonga kigwe oyogera bwavu. Gwe mwavu, mind yo ekunafuya. Tonafuya mind yo kugamba nti waliwo abaavu nga balaba bakwatira mu sauna. Abantu bali mu kantini, bali mu sauna, bali mu bia. So kiri, my brother, my sister, abantu bali mu zisawuna. Gwoyogera singa abantu baavu. Njagala nkubuuze, Kabanda, ovuga ovuze okutuuka wano, ovugiddewo essaawa meka? Nze nasimbudde wange essaawa 12, jam ajjudde mu luguudo, naye ngaakedi nzigale. Emmotoka ezo ziragawa? N'ebizimbe bigenda Ensi yatambulanga, abantu basimbulanga nga okuddamu okola emmotoka endala ogisanga Jjinja ngaogova Masaka. Naye kati jam omuvugira essaawa 5 ng'oli mu jam. Naye njogera ne Genosala, yangamba nti jam atta biliyoni omwezi ezo sente, just a jam. Kiraga nsi kulaakulana nti omuntu omanyi emmotoka munaana, buli muntu alina emmotoka, naye gweoyogera obwavu. Motoka munaana naziyina nazivuga omulundi gumu. Tazivuga mulundi gumu. Mukazi we asimbulira mu ndala, naye nasimbulira mu ndala, n'omwana nasimbulira mu ndala. Naye gwe agamba nti oli mwavu, era sikiri ogenda kubeera mwavu, gavumenti newe nekyuka, ate temugisuubira kukyuka, kubanga ffe banna NRM. Tukyalina amaanyi mangi nnyo. Twasimba emirandira egigenda okukuumira NRM mu buyinza, olw'ensonga nti NRM kyekibiina ekisobola okutwala eggwanga mu maaso. Muve ku baana badingomaani abakutte abaana baabwe, famire zaabwe zonna ziri Bulaaya, bakalyoki boys. Abavubuka bangi babuzaabuzibbwa. Wuliriza, tuzze abavubuka baze babuzaabuzibwa, abamu ne batuuka n'okufiira mu bintu ebitalina makulu. Mu kwogera kw'omubaka w'ekyaddondo yagambye ensi ezisinze okufiirwa abantu ziri mu kampeyini. Ensi zezifiiriddwa abantu bangi zitandise kampeyini, ndi Obama, gundi ani, Trump ali mu kampeyini. Maama, tunamala kufiisa abantu netutegeera nti oyagala nnyo obudodi? Tumale kufiisa mirambo tutegeere nti oyagala Uganda? Oyagala bafu? Mubadde wano nga mwerega nga mugamba mumusinza social media, mumusinza amaanyi, buli kintu. Bino si byakuyimba, ebyobufuzi tebyali byakuyimba. Praise my brother, genda ku TV oba genda ku radio nga Radio 4, onyonyole eggwanga lwaki oyagala Museveni ave mu buyinza, lwaki oyagala change. Fe tetwagala change. Bannayuganda tetubagamba nko tuli mu change, tetubagamba nko tuli mu struggle. Tukoye mulekerawo okubuuzabuza bannayuganda nga mubalimba. Omuntu agamba nti ndi mu struggle nga ali mu BMW. Abaana muli Ndaba Bitex bajjo wuyo apakinze awo, avuga Range Rover. Abaana muli bagamba kinga ebintu bino tubizze nga Anti wuliriza, bamuseveni baali mu struggle ne bagenda mu nsiko okulwanirira eggwanga, nga nekyebala bakiwammante. Owulira muganda wange? Nga nentambula bata jo nabaddeko n'omusajja ani, naddeko n'omusajja abamu bahiro b'eggwanga lino, nga nakabya amaziga. Ng'akunyumiza emboozi. Fred Mwesige, mubaka ewa Kirihura mu disitulikiti ya muzeeyi eyo. Omusajja yanyumiriza nemugamba ekiki, nemugamba naye mwawangula mutya? Nanga yali Katonda ne President Museveni. Namubuuza, naye muzeeyi, mwawangula mutya olutalo? Naŋŋamba tegaali maanyi gaffe, gaali maanyi ga Katonda. Abasajja twatambula mu trek ne President Museveni, twatuukanga awantu ne bagamba ono, twatuukako awantu jeno gundi jeno Tumwine weyaleka eriiso lye netukaba n'amaziga. Yatuka oba yasooka okuba esasi ekabamba is it oba wa ne batulaga weyaleka eriiso. Twatambula ne bajeno nga tebalina mikono, ngaomulala basitula musitula amagulu gombi tegaliiko. Nagamba amagulu gange nagaleka wano, famire yange, abaana bange bonna babaziikamu ekyo ekintu. Ng'osanga entaana mulimu abantu bangi nnyo, nanga basalasala abaana bange nga baagala nkole kyabayeekera. Mukazi wange bamulepinga. Kati obwo obulamu twabuvaamu. Uganda eri high nnyo, ensi eku nze era nkubira abaana abali e Bulaaya omulanga, mulekerawo okuvuma President Museveni. Singa tegyali mirembe era singa teri Museveni, singa temuli Bulaaya eyo gye muli nyina ennyonyi gye mugenda, ate tewali abatumayo. Uganda erina emirimu egimala bannayuganda. Tubuza kati essaawa zino, olaba tuli mu COVID-19, abantu baganye okufaayo okulima, bagala kudda bodaboda. Muzeyita bodaboda zikole ta bodaboda. Oli asimbye kasooli agenda kukuguza kiro ya kasooli 4000 oba 750, kuba gwe oyagala boda ekole. Tetulaba abantu bameka? Mugende mu byalo mulime, ettaka lya kitammwe liri eyo, yiika ne yiika, mulime emmere egenda otumala oba bamala. Muve mu kulowooza nti tugenda kusaba ti oba tuwagira ekibiina lwa ssente kukifunamu. Tuwagira lwa NRM, lwa ideology, lwa persistence Museveni gyayina, lwa integrity gyayina Museveni. Naye kenyini okukulembera eggwanga lino atuyamba buyambi, ate n'abalowooza nti bali ku opposition bakimanyi. Nti president atuyamba buyambi. Atuyamba buyambi kuba bakimanyi otasobola ggwanga. Omaze nokkiriza nti opposition weeri? Teriiwo. Nkugambe, abefu bali ku opposition, abasajja bonna. Ekyo si kibi kubanga President Museveni ye mukulembeze w'eggwanga, buli muntu alina omumiitinga. Naye ekisinga okunnuma kwe kubanga betuusiza ebirowoozo byabwe nebatatuusa birowoozo by'abantu. Omuntu yenna omubaka era oba omukulembeze bw'abantu olina okudda ku gulawundi obuuze abantu be beetaaga, bakunnyonnyola biki byeyagala batuusize mu paliamenti, biki byolina okugamba omukulembeze w'eggwanga, so si gwe kwerowoozako nga ggwe nti nze Jennifer neerowoozezaako ngenze wa Museveni Balaga butali bumativu. Butya ovuddeyo Ne omuntu Uganda kyo kimu omuntu ekibi. Ovuddeyo ogambye gavumenti mbi, gavumenti nzibi, gavumenti twagikoowa. Essaawa yemu okutteyo okuba akatamu ng'osaba mmere, Ate nga olaba asibaga katoyo asaba emmere, asibaga katoyo asaba emmere mu mirembe, na abawagizi ba General Muwozi ne bavaayo ne bamuwa emmere. Gendo bamwerako n'akatungiri era ne ku nkoko, naye mwe musaba kawunga na mirawo, ne muva ne mumugamba nti musiru, mubi nnyo, ne mumukomera emirimu sumaali gye mwakomerera Yesu, naye atamwa n'abaviira. Essaawa eno mbuuza, mwabasaba musaba ki? Ku mwenna kwasibaga Katonda, mwali musiru. Mulekerawo okubuuzabuuza Bannayuganda. Bwabasibaga Katonda asaba emmere. Kusaba mmere kulaga butali bumativu nti No, emmere teyatuuka mu no, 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 bantu no. gye yali. Etya? Waliwo abantu abagenda nti basaba emmere nga nakatasa k'emmere teyakawaayo, wadde akawugiro kakawunga teyakawaayo, wadde Talina akaliyo. busobozi bwa mmere. Butya? Ate Omubaka ng'omulazi nti osobola kati omutuusiza. Kankubuulire, nina ababaka benneesibako era bensobola okwesibako ng'omubaka w'Ekyaddondo. Bamuwa essente z'abantu, essente President nalagira zigende ku task force bagabe emmere oba ziyambeko. Yakwata sente naziza mu parliament. Can you imagine? Abantu abo bagasizza era obayambye eki nga ne sente ezikuweereddwa ozikuta ozizza mu parliament? Lwaki aziteeka ku task force neziyamba abantu? Ekyo kimu. Nina ebintu byeneesibako. Lwaki mbyesibako? Nina ensonga kigamba nti Uganda terina opposition. Babi yabadde asaba omulimu mu UN, yagenze wa Museveni era yasayininzeeko. Ani? Mukyala Kyagulanyi. Yasabye omulimu mu UN. Era bagumuwa, era enteekateeka zaggwa, lindako bagula ebisaawa. Abaana bakyagulanyi bagenda osooka mu America, tebaddamu kusomera wano. Nga kuga nti olwanirira ggwanga, omuntu olwanirira eggwanga Kyagulanyi yekka asula kuyiika 40. Omuvubuka omu yavuga Escalade nga wa myaka 24, alina eryato eryakabenje sirimu si musanvu si 10, alina ennyanja, alina ne beach. Ebyo byonna bifunye atya? Gavumenti embi osobola okubifuna? Mulekerawo okubuzaabuza abavubuka n'okwajja ku miramwa. Gavumenti singa yali mbi Beerwaniridde. Anti wuliriza, Beerwaniridde. mu gavumenti ennungi, Akatono ke bafunye mu gavumenti okatadde mu nkola. Gavumenti embi, Nyanzi alina zikalina zonna azimaze. Yawe yalaze mansion ye. Bannange, nalaba ennyumba ya Yawe nga ne bajeno tebagirina. Eyo ye gavumenti embi. Mu gavumenti embi osobola okukola ebyo? Lwaki mubuzaabuza Bannayuganda okwajja ku mulamwa n'okuleka omukulembeze waabwe bakola bye baagala? Mubonde ababaka abagenda okubagasa, monde ababaka abatagenda mu palamenti kubamba mpale, monde ababaka abatagenda mu palamenti kulinnya mu ntebe, monde ababaka abatagenda mu palamenti kufunja bikonde, monde ababaka agenda ogenda mu palamenti ateseze constituency yo nti abantu bange munnange balina ekizibu kino. Abantu b'e Kampala, muzeeyi, basaaga bwe bati kubanga buli kintu, muzeeyi, obuyinza bwonna buli mu parliament. Mulekerawo okunenya President Museveni n'okumwesibako, mumugyeko emimwa emisongovu egy'abasongola. President lwaki bamutunuzaamu emmundu ezo zonna? Kubanga Mutya mutye. ye fountain of power. Omuntu ayogerako awamanyi, mutya mutye. Ye muntu asalirawo eggwanga lino mu bintu ebisinga. Kitegeeza nti alina ebintu ebimu byateekeddwa okwogerako biveewo. Abyogerako era zabikola. Nakugamba ekigambo kimu nti President Museveni tomuyitanga bali abantu abakulira emiwulenge egyakula ginywa enjaga. President yakulanga muntu wa Katonda. Yani kyeki kyenaga nti President agoba asobola okukyusa ekifo nga bwakuta ekitaka namujja wali, abiraba n'ebisomoozo abiraba. Naye kati genda ku makya gobetamala emirundi owule wakolokota, tagenda ku makya nti ngenda kugoba gundi, kubanga ye muntu wa Katonda. Nenkugamba nti njagala okwata abaana ba President Museveni obetegereze n'abantu olaba essaawa zino mutabeerangako president okutuuka ku Bobi Wine oba olaba agavubuka gano ga Edi Mutwe gafunya galinga lubaale, gonna galinga emizimu gy'ejjuba gyagakwata, gakuba abantu emumye mu mbutobuto zinazana neziyulika. Tanabeera mukulembeze, tanabeera kiki. Mukazi omukwala bulijjo mumuteekako nze first lady, first lady. Akakazi kafuuka nga lubaale w'eggulu, kafuuka ekizibu, ketwala nga akali mu ggulu. Mpulira. Naye naye Janet Museveni. Okwogerako kwonna kuli ku side y'Ekyaddondo. Side yange ekyaddondo lwa nsonga ki? Kyaddondo yesinza buzaabuza. Ataddewo pressure group ey'amaanyi okulaba Teri pressure eriwo. Ekindekisa Kyaddondo nti Kyaddondo egezezzaako nnyo okubuzaabuza abavubuka n'okubalaga gavumenti ya Museveni nga bweri embi, ng'ate bagagawadde ku gavumenti ya Museveni. Byonna bye bayina babikoze ku gavumenti ya Museveni. Singa gavumenti ya Museveni yali mbi, Kyaddondo teyandibadde bwetyo. N'omwana abwe asembayo omuwere avuga simanyi BMW, bakola birthday party, sitwaga ekola birthday. Abantu bagamba Ne bagaba nti zino Nazino Range Rover. obulungi ava mu ddiiro. Nazino bulungi ava mu ddiiro, naye oleseewo ki? Oleseewo ki? Tetuganyi nti ojja kugenda kumakya okwata byobusika bw'omuntu nga tagenda kusobola ogumiikiriza nogakanza. Leyo akaana kalambiza kekanasobola otwala wano, kekanakumakuma baganda baako. Naye ono omukulu ndaba nsobedde, ndaba ono akoze bwati. So tosobola kukwata ggwanga lewalwanirira lewayira musate. Naga nti Museveni aliko Omwoyo Omutukuvu amwogererako. Era waliba wagenda ajja genda, naye talidda. Teri mukulembeze agenda kudda abeerewo nga Museveni ku lukalu lwa Africa. Ate nali neggwanga, temulowooza nti no terina bantu balinunula. Kugereza omusajja jjo gwe nabadde naye iro, tolowooza nti basirise lwakuba nti ne bawa Museveni respect. Bamumanyi kuba enamba emu. Bamumanyi nti echief in command, ate bamwagala. Era singa tebamwagala, singa tebamuwa kitiibwa. Nze neewuunya Uganda gy'osanga omuntu civilian akuba owamagye. Nalaba Zaake nga ajjako omusajja amayinja, amukwagula ati jene musajja oba yali DPC. Nze osobola okunkwatako? Nze sobola na buyinza wadde sekendi sesatu nga ngiina wano. Naye ate Nkwebaza magazine namba. Obuyinza, olina obuyinza. Nina obuyinza, naye sisobola obwo obwa Museveni. Obwo buli too much, sibusobola saana bwogerako olw'ensonga nze tosobola kujja nga nakola training yange, nemmala ebbanga, nemmala ebiseera, oba nembeera mu nsiko. Nze abasajja batumukunde batumanyanga batumwine babatunulirawe muti. Naye njogerako olumu ne maama Nalweiso, jjajja w'abaana, nagamba ffe tubatunuulira, tubasanga mu kkubo nga mwokya koolaasa, tubonyabonya, tubasanga mu makubo nga mwebamba, tubasanga mu kkubo nga mwokeza enguudo, ne tutunulawo tuti ne tusirika, kubanga omukulembeze tumuwa ekitiibwa, ne tunoonya gye tuyita ewala, ne tugenda ne tuyita eri. Naye n'amala tutamu sekendi 3. Ffe twagala eddakiika 3 tutereeze eggwanga eno. Uganda ejjudde bageneraali, abamu tebalina namaaso, tebalina mikono, tebalina baana baabwe. Ye yagamba nti abatemu eddakiika 3. Abalagire kale timutereeze. Mumukyebamba mu nguudo, mwebamba lwa mirembe gya Museveni. Museveni yatuwa emirembe mingi egitufudde too much, netugolamu byambyone. So tukwate emirimu Museveni yatuwa, tugikozesa, tugagawaliremu, tebikukola byambyone. Mirimu ki? Emirimu mingi. Uganda yensi okenda kumakya, omwana akenda kumakya, kati bakola mirimu ki? Esaaza omuntu atunda enyanya, naye laba yakaaba. Emyaka 5 mu maaso tetugenda kubanga emirimu gya offisi tugyakisobola, nga tulina kubeera mu faamu. Muve mu mirimu gye mulowooza nti no gwena kutula mu ofiisi, ensi ekusanga eyo. No. Kyenamala okulaba ku bavubuka, balowooza nnyo mu offisi. Balowooza mu ofiisi. Kati buli kimu Njagala buli kimu kulaba president, abamu bagiraba nti yafuuse business, nti bwogenda wa president olina okuvayo n'akasente. Saagala nkulimbe. Abalala okugenda mu parliament nti nayo yafuuse business. Njagala ntangaza bannayuganda. Sente gye ziri. Njagala kutangaza bannayuganda, President Museveni tagula bantu, ekyo kimu. Naga tuwagira Museveni wa ideology, integrity gyalina, persistence gyalina. Tuwagira President Museveni. Tewali Museveni muntu gwagula. Njagala okutangaza bannayuganda, agamba Museveni amufuze bubi. Ambassador. Naye buli lunaku ankubya naŋŋamba ntwale wa Museveni, ntwale wa Museveni. Kati yasazeewo okumuvuma, balowooza nti wenavuma Museveni nga mpita nga mpasente. Anti kakati Ekyo kikyamu. Era ntangaza wuliriza, ntangaza bannayuganda ne bannakibiina mwenna aba NRM, president tagula bantu. President agaba ezo sente zemuwulira nti biliyoni 2, simanyi miliyoni 20, simanyi 30. Wabula nga wamugende wa taata nagaye Museveni muki Muzadde. Muzadde asobola ogamba mwana naze nkamuwayo ente 2 agende alunde. Kakati gwe wondaba ne Museveni, olaba ekifaananyi, ate nokufuna obufunyi ekifaananyi ne Museveni guba mukisa. Singa Museveni afulumya abantu abagenda ewuwe wano mu Uganda, tewaliwo atabeera wa Museveni. Abalala bayingira kiro, abalala bagenda nga n'aba bajjo bagira mu kanzu nga Batalabani, besiba emige Nga gino. bagenda wa president. Yes, gibasiba ne bagira mu mige gino wegiti ne bambala amakanzu nga Ebyo ebigambo tobipaatiise bupaatiise. Ah, ekyenjogera nkimanyi. Twesanga tubeerayo ffenna eri wataata, tusiibayo. Oli mukulembeze wa ggwanga, si musango okulaba pulezidenti. Era bannayuganda bajjamu ekintu ekyo nti walaba Museveni oba oziza omusango. No. Bajja bagamba nti taliwagira President Museveni ne bwolikola otya. Alina bad mind, amanyi nti ajja muvuma buli kaseera. Mwesente, mwesente, kubanga bafunako ku sente zitya? Bazifuna batya? Bazifuna nga bagamba Ameria Kyambadde nti bategeka ebivulu ne bifa, era tebalina mirimu gye bakola kubanga Museveni yasiba ebivulu byabwe. Bayita mu Ameria Kyambadde mu ministry, era ministry yabacompensatinga okulaba nga ebintu byabwe baali bategeka oba muyolesa okusomesa bannayuganda. Babawayo kasente. Yes, so si president. Okay. Naye mumulyamu bwogenda nasasi nga kutta obusente bwe mukazi watte obukadde. Kati yamuguza kivulu, nayagala okukolayo akavidiyo ke ng'onyiga wowe mama. Ffe tuyina sente, Museveni yatusa. Ffe tuyina sente kubanga nu gavumenti ya Museveni, omuntu omwavu nga bw'olifa.